Naye Semasanyu ajja ntereezeko ku TV, oli n'ajja n'atusanga nga Masanyu ali mu kutereeza TV. Nasalawo aggyemu engoye ze zireme okuddugala. Esooka mu nyumba yange temulimu AC. Temuli fan. Kati nga mwesibiddemu. By the nze wange wabeera waggale. Kasobola alekawo waggulu olw'okuba nti wali wazze. Kiki kyotegeeza nti temuli AC, temuli fan? Anti you going to ask me nti lwaki yabadde yeeyambudde biki. Okay. Temuli fan, temuli AC. Ne musalawo mweyambula. Tetwasaze olwedde yansanze nze nga mpulira ebbugumu. Nga weeyambula. Nga ndi mu towel. Of course nabadde naked naye we yazze. Ne weesibako towel. Yeah. Nze mu nnyumba mbeeramu nga ndi naked. Nga sambadde anything. Bwentyo bwe nsiba nyambala nfuluma. Olwo bambi yali azeetereza Masanyu. N'aggyamu engoye. Tebe yeeyogezza nga mbu yeefola mbu nno takimanyi nti Masanyu olwedde yabadde akimanyi. Nti ki? Nti Masanyu yaliyo. Koza akimanyi tewali muntu mulala asobola okujja ewaka nga si Masanyu. Kitegeeza mu abadde akimanyi nti Masanyu gwe ne Masanyu mwega. No, abadde takimanyi naye abadde akimanyi nti no Masanyu yayinza okubeerayo. Naye nga yafulumye ayambadde. Mukubira ssimu nga si Masanyu. Aye tasobola kujja nga adduka bw'atyo nga si Masanyu. Kisooka aba agamba eh wenaagwirayo wenaagenda ne mugwako nga muganda we oba taata we oba ani. Naye yena yena yazze natandikirawo mugguleewo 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 omuganda ngenda kukwasa eddinisa. N'alyasa. Nga tomwegayiridde oyo nga tannaba dyasa. N'alyasa. N'alyasa. Kati anagenda odisasula. Era agenda bisasula. Agenda ddizaawo. Kati nzuuno olaba ndi mu stress okuva yali asa ne tugenda ku poliisi biki ne tubimaliriza. Mwagala ne ku poliisi? Eh, yasirika bw'ati. Naye Masanyu abadde nga nkeberako oba ndi fine. Okuva olwo? Eh, ancheckingako n'enviiri nasibye empya olinga atakiraba. Era Masanyu ye yazinsasulidde. Tewali buzibu. Abavubuka abalwanye wabalabye? Walaba Masanyu gwe bakubye muvubuka muto myaka gyange. Obuli awo bunemba maybe bwe bamugambye naye ziba mpisa mbi. Leka naawe bw'ate omuntu atabeere n'ennamba z'obwo obunemba obuli awo yazijjawo. Anti kyekyo kye nkugamba abavubuka kwemanyiza, that's why njagala nnyo Masanyu. Masanyu ali understanding, ali sweet, alina n'eddimpo. Oli musiru. Nedda wala. Mpozi wangamba amagezi olina matono. Nina matono go. Naye nedda Masanyu gwe tomulaba. Ate Masanyu is tall. Tuli ku The Truth Media, go subscribe, follow. Ndi ne Ama. Ama si gwe gusoose okumulaba bannange, namuleetako wano emabegako. Ama industry erinnya ekozesa Ama. Erinnya lye ddala oli mu lugwala. Si lye erinnya lyange ddala. Erinnya ddala gwani mpozi? Era lyeri. Ama. Ama kirigwayo litya? Mpanvu. Nti ki? Lireke. Lireke. Okay. Okay, ndi naye naye nga mbagamba aba Hays International we bali okuba nga bakutwala ebweru obe nga osobola okugenda okukola eri mu Arab countries. Yes, Hays basangibwawo Lubowa. Ama ndowooza tujja kutwala mu Hays basobole ogendeko mu kiyumba okole. Kuba osussa ebizibu. Gwe gwe bakwatira n'abasajja mu nju gwe kwegasaga ezisinga zonna ozibeeramu. Saga nga kingo. So tugenda kusaba nja kwogera ne nannyini kampuni bakutwale mu kiyumba okole. Mwalabye ebintu by'amasavu. Masavu masanyu. Mwalabye ebintu by'amasanyu. Ennyumba omuvubuka gye yaze n'ayasa nze gye nalowoozezza nti stunt. But ngenda okubeera awo Namasuba mpulira oluvuuvuumo omwana bamwasirizza ebintu mu nju biki biki nti omuvubuka yaze n'ayasa ebintu. Kati nga mbuuzaabuuza bannange ani gwe baasirizza ebintu biki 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 nga baŋŋamba Ama. Ne mbagamba Ama, Ama mmumanyi. Kwenze ku Ama njagala ojje onnyinyonnyole. Masanyu n'omuvubuka batuuka batya okujja ewuwo? Kye nategedde nti baabadde wuwo. Kusinziira ku information gye nafunye awo ku kyalo. Ne baŋŋamba obadde okyaŋŋanya abavubuka ng'obaleeta mu nju bw'otyo ng'ennyumba wagifuula loogi. Abadde sibakyanganya ne bannange. No, kati njogera information eyabadde ku ground. Nti si be bavubuka bokka abajjawo. Bokka. Masanyu aba yakafuluma ng'oli ajja. Kati njagala mpola mpola onyinyonnyole. Olina emyaka emeka, Ama? Ndi mukulu. No, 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 yes, understand, oli mukulu. Olina emyaka emeka? Olina emyaka 22? 20. Olina emyaka 20. Myaka 20 weepangisiriza? Yeah. Okola mulimu ki? Vixen. Oli vixen? I host with Abrams. Obeera ku night za Abrams? Ku Aura? Ku Aura. Kati ekisinga obukulu mu byonna, omulimu gwo oguli main, abantu bakumanyidde mu bwa vixen. Yeah. Vixen, mu wiiki obeera mu video meka? Like last time even nakunnyonnyola, kisinziira n'omwezi oyinza obutakolerako. Anti kati nina kintu kyenjagala abantu bategeere wano. Oyinza n'okumalako n'omwezi nga tolina video gy'obaddemu. Aura bakolayo mulundi gumu mu mwezi? Ah, buli week. Buli wiiki? Obeerayo? Ate era bansasula buli week. Bakusasula buli wiiki, okay, siwakanye, basobola okuba nga bakusasula. Kati kyetwagala okutegeera, ki ekikusombesa abavubuka n'obaleeta mu nju ya landlord? Ku bombi kuliko boyfriend wo? Labayo. Okay, bitandike nga bwe byatandika. Sibasooma. Kati olaba Amasanyu, bamikwano. Naani? Nti oyo omwana saagala mwogerako erinnya. Lwaki? Okimanyi nti kati abantu abamu tebamumanyi linnya, ye nga ye tebamumanyi linnya. Kati ate oyogera erinnya lye, bagenda muwa obudde bamwetegereze no boyfriend wa. Naye nga boyfriend wo? Kale abaddenga. Kati ate ono omukwasi wa vidiyo ye abadde Aliwo? Ngaani omukwasi wa vidiyo gwe mbadde manyi nga boyfriend wo? Ono akwata, saagala Ne kwogera, banaye nja kuba nedda, muddidde nedda. akatale. Saagala, sigenda kwogera linnya lye, ngenda kukozesa kintu mukwasi wa vidiyo z'abayimbi. Ate ono omukwasi wa vidiyo z'abayimbi? Lusi, nedda, nedda. Hmm? Tuli kwogera ku bino bino bino. Nti yes, 'cause bino bino byonna bitwalibwa. Siinaayo mukwasa videos. Like how baba bisinga bakwasi ba video bakyali bange. Okay, mulimu omu gwe tumanyi, kuba wona omwewakana bagenda muteeka mu comment section. Kireko ekyo. Kireke. Kale bino, incidents ebeerawo etya? Bano abantu ababiri bajja batya okukwatagana bakusange? Naye si, first of all, abo bamikwano, by the way, bo nga bo bamikwano. Kati ate Masanyu nange yasooka beera mukwano gwange. Nga tanafuka boyfriend wo? Nedda, nga sinaba kulaba oyo guy. Kati wenamala, actually namulabira na ku Masanyu. Ani oyo guy? Then nangamba, nagamba Masanyu nti nanjagala biki, naye netutandika okwedatinga. But Masanyu was there already. Yeah. Mbuulira, talk to me, mbuulira awo. Yeah, and Nze then mpuliriza ggwe. Bino bituuka bitya okugjawo? Anti eraka like olaba TV yange yayononese, nempita Masanyu ajantererezeeko, olero dabadde taliwo. Naye se Masanyu ajantererezeeko ku TV, oli najja n'atusanga nga Masanyu ali mu kutereeza TV. Esooka mu nyumba yange temulimu AC, temuli fan. Kati nga mwesibiddemu? By the nze wange wabeera waggale, kasobola aleka waggulu olw'okuba nti wali wazze. Kiki kyotegeeza nti temuli AC, temuli fan? Anti you going to ask me nti lwaki yabadde yeeyambudde biki. Okay. Temuli fan, temuli AC. Ne musalawo mweyambula? Tetwasaze, olwedde yansanze nze nga mpulira ebbugumu. Nga weeyambula? Nga ndi mu towel. Of course nabadde naked, naye weeyazze. Ne weesibako towel? Yeah, nze mu nyumba mbeeramu nga ndi naked, nga sambadde anything. Bwentyo bwensiba nyambala nfuluma. Abantu abamu bagobiriza mwakoze stunt. Baddembe n'ebintu byange babyasizza. Ani yayasiza ebintu? Ye yabyasa. Gwe tewalabye nga yasa ddinisa? N'amala n'agenda n'abasajja. Yakutte Masanyu ne bagenda. We batuuse eri mu maaso, Masanyu n'amwesikako. Kati yakomyewo n'obusungu. Twakomyewo n'obusungu, eh? Yasa ebintu, yasiza TV, nayasa kabada, byonna sibikulaza. Kalindako. Ate ogamba olwo TV yadde nfu. No, like yabadde azze kunterezaako ka bakayita antenna, like connection. Jjukira nabadde njagala giteeka ku free to air. Ati nga Masanyu simanyi abeera wa? okuteekayo. Masanyu abeerawo we. Ngamba abeera ku kyalo ki? Tabeera eno gye mbeera. Anti kyembuza abeera wa? Abantu abamu baba tebaagala bamanyi gye babeera. Batya nga yali alone ne bamusanga. Naye nga tabeera eno. Tabeera this side. Ate oyo guy abeera wa ye? Naye tabeera this side. Awo ku kyalo tewaliwo abavubuka bwadde osobola okumugamba n'akutereeza antenna okuli? Nze sirina mikwano ku kyalo wano. Sirina. Masanyu yakajja waweebwa emirundi emeka? Olumu badde nga bajja bombi n'oyo. Sigibala. Tuba nti wadde obakozesa babiri. Nedda. Naye gwe guy just no tulina we twatuuse ng'ebyaddala. Omukooye. Si nze nzeka nga naye si byaliko. To be honest nga si byaliko. Lwakuba nze ndi muntu abeera happy. Ate nga Masanyu ye by the way abeera. Kyova olaba gwe nasusse okulowoozaako nga njagala kuteekayo kaki. Like Masanyu abadde nga abeerawo nga kyekintu ekinso naye nkulaga contact zange. Kuliko Masanyu. Mumaze ebbanga ki nga mukolagana ne Masanyu? Like tuludde. Like for tuludde. Naye ate awo ku kyalo bangambye mbu nno ebiseera ebisinga Masanyu abadde afuluma nga wayitawo ebbanga n'omuvubuka era naye n'ajja. Anti olumu Masanyu mba mmuyise ndesi nga tuzze. Ng'olumu era basaagala olumu ng'era mugamba n'ono guy byangu naye nga Masanyu ye abeerawo. Ama nina ekintu kye sitategeera. Kuba ku kyalo bangambye ebibadde ogifudde loogi. Nedda, like babadde bajja bokka bokka ate by the way nze nali nga sikkiriza abantu kujja wange. Ate kati nze okukkiriza oyo okujja already namulabira ku Masanyu. Then that's when even I allowed Masanyu okuyingira. Yeah. Tewaliwo wadde bayingira just bantu kwagala kwogera nnyo. Naye nga gwe senga kale abavubuka badde bajja jjajja lwaki teyakutte mubala, lwaki teyakutte mukyaliwo? Kati ye ategeera atya nti Masanyu alimu? Maybe waliwo obuwala obuli awo bunemba, maybe bwe bamugambye naye ziba mpisambi. Leka naawe, bw'ate omuntu atabeere n'ennamba z'obwo obunemba obuli awo yazijjawo. Anti kyekyo kye nkugamba, abavubuka kwemanyiza, that's why njagala nnyo Masanyu. Masanyu ali understanding, ali sweet, alina n'eddimpo. Oli musiru. Nedda wala. Kozi wangamba amagezi olina matono. Nina matono go. Naye nedda Masanyu gwe tomulaba. Ate Masanyu is tall. Kale bambi amazima gali nti Masanyu ye bambi abadde ng'abeerawo, jokes aside. Nga ne mba nina ekinsumba oli ogenda mukweka ndi busy ndi biki. Siraba muvubuka nasobola kubeera busy for that much. Naye mwana badde asusa busy era natukeseera ne ndekera awo mukubira n'omubuuza. Bw'aba tankubidde kumbuuza kintu kyonna. Naye mba nina kye neetaaga nkubira Masanyu. Era nkubire Masanyu awo ku simu yo. Ku simu yange. Leeta tumukubire. Eri ku charge. Toyinza kuba. Eno erimu MTN. Erimu Esimu tugireete onkubire Masanyu. Ogenda mubuuza ki? No, twogereko naye kuba kati we bituuse ggwe ebintu abavubuka balwanye ne bamufulumya ng'ali mu ggo. Ne mukola otya stunt ne bakuswaza ku kyalo ng'oyambadde? Teyabadde stunt, gwe osobola okukola stunt n'okkiriza okuswaza. Naye byabadde ayambadde. Kiba nange oyo namukya tisaaswaza munno bw'otyo kutuuka kwerisa. Kati Masanyu agenda swala n'okuddamu okonya kati naba njagala omuntu annyambe ngenda kuyitamu. Kiti oyo guy. Kati ku bombi kuliko atakuyambako ku rent? Of course guy abadde ansasulira. Ono yakutte Masanyu. Kati nga ye asasula rent ye Masanyu n'alya. Nedda, era Masanyu naye abadde ambeererawo. Otubeko nako kubamu ekituli. Ekyaki? Kuba nteberezaamu oli nga yakafuluma asasula rent no naakubirawo naye najja nga Naye nedda, Masanyu nze abadde amuyita. By the way Masanyu is a Eh, busy ng'omuyita- man. Nze mmala omuyita n'alyoka ajja. N'omugamba nti kati ndi bubi. Nedda. Ne mugamba ajje. Ate Masanyu we mwetaagira abeerawo bannange. Nange nsaasiraako lekera beera nnyo ku side y'oli. Ngenda kukusaasira naye From day one toli ku side yange, oli ku ŋŋambo za ba neighbor, oli ku ki, oli ku ki. Beerako nange ku side yange. Duusa ebyaddala nga okola ki, olina by'oyagala, eh? Ng'olina just kale kanga olina gw'oyagalako 5000, naye ng'abeera nazo, naye nga wobeera mu needs ezo 5000, ye abeera busy, zo aba ajja zikuwa, naye nga ye ali busy. Naye oli ne wabeera busy, at least asooka n'adduka n'azikuteerako, basooka n'ajja n'azikuleetera n'alyoka agenda. N'alyoka agenda. Ye, ogw'okola Naye ngono ki? Yakugamba wenaamala nja ku Eh, wenaamala, ate nga gwe obuzibu obufunye right now. Just nkuwadde example. Gw'okola ki? Ko gwe nti kati Masanyu kajjajjeko ekyoyoyo, oli ajja amalirize ng'amaze ebizibu. Nedda, oyo just yabadde era anoonya ensonga. Of course ennaku zino zonna abadde nga Naye oli wadde amagezi nina matono. Nedda, wadde amagezi nina matono. Gwe wobeera gwe, nze nkuwadde example, era nawe ekulemye. Gweobeera n'omuntu nga yakubeererawo, naye nga gwe gwogamba nti bbaawo takubeererawo, gwolowooza tabeererawo nno ddala nno ddala. Kati nga yafunye obudde obujja nga Naye nti bamukubidde, kati n'alaba nti ayo maybe asobola okukikozesa nga excuse. Ate bye yeeyogeza nga mbu yeefola mbu nno takimanyi nti Masanyu olwedde yabadde akimanyi. Nti ki? Nti Masanyu yaliyo, koza akimanyi tewali muntu mulala asobola okujja ewaka nga si Masanyu. Kitegeeza mu abadde akimanyi nti Masanyu gwe ne Abadde Masanyu mwega akimanyi. No, abadde takimanyi, naye abadde akimanyi nti no Masanyu yayinza okubeerayo. Naye nga Kozi yafulumya basobola yambadde mukubira simu nga si Masanyu, aye tasobola kujja nga adduka bw'atyo nga si Masanyu. Kisooka aba agamba, eh, wenaagwirayo, wenaagenda nemugwako nga muganda we oba taata we oba ani. Naye yena yena yazze natandikirawo mugguleewo, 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 omuganda ngenda kukwasa eddinisa. N'alyasa. Nga twamwegayiridde oyo nga tanaba dyasa. N'alyasa. N'alyasa. Kati anagenda odisasula? Era agenda bisasula, agenda ddizaawo. Kati nzuuno olaba ndi mu stress okuva yali asa ne tugenda ku poliisi, biki ne tubimaliriza. Mwagala ne ku poliisi? Eh, yasirika bwati, naye Masanyu abadde nga nkeberako oba ndi fine. Okuva olwo? Eh, ancheckingako n'enviiri nasibye empya, olinga atakiraba, era Masanyu ye yazinsasulidde. Sente naye ng'asasula nyumba mulala? Nedda, nati kati oyo agisasula ye yagenze. Nakolako ko story y'amasanyu y'omwana omuwala gwe yeegaana olubuto. Eyo bali ku bya house party eya Ramarusani eziti. Omwana ng'agamba Masanyu olina olubuto olulabirira, biki biki biki, era baali bakola bonna ku Rama. Eh, mutegedde oyo omuwala simanyi nnyo ebyabwe, kati nga tazaalanga. Yamala n'alugyamu ng'alaba Masanyu si byaliko. Eh, kirungi. Kati naye tunaagenda okuddamu nga by'olimu. Ebyaki? Ah, ah, abo just basiru. Gwe oli mugezi. Ate era Masanyu mulungi okumuzaalira tokimanyi. Nakola TikTok omu gwe bagamba gwe wali onoonya, naye yali akufunisiza olubuto ng'onoonya enamba ye bubi nnyo. Namba ye? Ya TikTok omu, actually n'onoonya mukwano gwe omukubira omugamba No, omanyi. Namunoonya, naye enamba y'oyo ye nali ngiina. Actually twateerera, twayogera. Mwayogera, naye naye byali bya lubuto? Ah, ah. Kuba nali njogerako n'omuwala wakubira omuwala n'omugamba gamba mukwano gwe ebintu byakola bya kisiru. Naye n'omuwala saamukubira. Kati dosinze kagaa nze ntya, eh? Ntya nsobola okukola ekintu nga nina obusungu, naye kati ngenda kukikola. Kati olaba nga wenoonya enamba naye nga kati ono kamunoonye mukubire, kati wemala ogifunanga nga kati ntandikirewo. Naye ddayoko keewa mwaruwa owummulemuko, Kampala ekuleme. Kampala ennemeddewa bannange. Ddako kaaruwa. Kati daddy oterabye ebintu bino? Daddy wange actually ne wemba siriiyo mukyalo, lwakuba kale muto wange gyali simu tazimanyi, tamanyi nakumanya nti Ate maama wo? Maama wange akwata kamapesa. Daddy wange endoza yali kusoma ati. Talaba bintu bino? Mm. So adde. Ate muganda we omukulu wenansana? Gyali. Ye teyabirabye? Yabirabye. Basista bange basupportive. Mbuki? Ambeera wano. Bwewamma weerire masanyu. Nedda, naye ne masanyu bamumanyi nti akubeereddewo. Muno gwanga nti mukitegema, mwagala nnyo olaba ekintu ekiri ku kamera, tiyabadde agenze ku mukye mutunuulidde lwakwanze. Kale ndi muntu alina jokes, esibangako serious, omumanyi. Kati nanti n'okwagala okugattika ab'emikwano babiri nakyo si kituufu. Sikubagattika bane gwe wube kati kati Those guys are friends. They are friends, they are friends nno. Bonna bakwebakako? Nedda, tebanneebaka. Ono akulwanira, oli akulwanira. Oli ye yaze n'alwana, tebannwanira, tetwegomba kulwanira. Kati lwaki mu byonna masanyu byakola tagula faani mu nnyumba yo, naawe ono okugyamu engoye ngazze? No bambi, nanti kati lwaki yandibadde agula nga kimanyi oli akyaliwo, era we yagenze ajja ajjugula nti oli we yagenze n'enviiri n'azisibiza. Luli obadde By the way, mbadde ennaku zino nga nnyambala wig, oba obadde okiraba ne wemba nteekayo video, wig. Wig. Nze nakoma okulaba status zo nga buli ddakiika obeerako n'engalo z'omusajja z'okutte bw'oti, simanyi mayibi ŋŋamba, kyokka nga bona buli ngalo z'oteekayo tezifaanagana. Nedda, wallahi kataata. Gano amagalo mampi, gano mawanvu, gano Ompayiriza. Nze ku status yange nakapostingako omuntu ogwo. No. Hmm? Man. Naye gwe nedda. Namulaba ku gundi status ye. Nanti oyo mukwano gwange nnyo. Nnyo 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 nnyo. Nnyo. Omwana nno oyo mwana. Oyambadde, oyambala n'engoye ze, omusaati gwonna munene gulaga gwa musajja, simanyi era ovudde wa musajja Gwange, okujja wano. Gwange, nva waka. By the way, nze mbeera nnyo mu t-shirt ebinene bivesi. Birinda. Naye nedda, lekera awo. Ovudde wa musajja era Nva waka, tondaba, nva waka. Nzize even in a simple way, onkubidde neebase, naye leero nze kirabika oli yakutumye, oze oninako obusungu bwo. Ndowooza osose mukubira. Sibitegeera butegeeza ebintu byammwe bwe bateyalisita nti ogatika otya ab'omukwano ababiri ng'okimanyi oŋŋambye oli yagamba mu maaso g'amasanyu n'ag'amasanyu omuwala mwagala era ne mukkiriza ne mweyagala, kati ate ekibadde kikwebasa ne masanyu Ate kiki? Olwedde masanyu kati nga ampa nnyo obudde. Mulabako mu basajja mwe mwagala nnyo obbeera ku side yammwe. Gwe nkuwadde example zonna zonna zonna, naye still okyali tubala nkugambye alabika yasooka. Kati nzize ku side yo. Gwe ne mukwano gw'omuwala musobola okwagala omulenzi y'omu nga mukimanyi? Omulenzi walaba nga simubeera, kati gwe gusoose nze. Okola ki? Naga kati no kati oyo ama tanjagala nakunjagala, ali mu kunnemesa okwagala, kamuleke anjagala omugo. Olwedde gwe wooli onjagala. Gwe linda. Gwe wegambye si bwe gusoose, kitegeeza gwe ne mukwano gwo kyaŋŋanya. No, that's not what I'm meaning. I'm like, si gwe gusoose kuno ku nsi omuntu okulaba nti ono waali oli taliiwo. Batakutwaleko mu rehab? Ndaba ng'olina ekintu ekibulamu. No, lwakuba ndi omusanyufu, just like bibadde byakatemba. Wakoma ddi okubeera mu vidiyo? Oluusi tulina vidiyo empya ya Drekali. Eya Drekali? Etambula. Byakomyewo wali? Yaze nakola vidiyo naddayo. Drekali wabaddemu? Nze yabadde vixen. Main emabegako wankubirako essimu nga waliwo abakubbi ate aba vidiyo bakusasula. Gwe wabampa. No, mukwano gwange abuli mawulire naye saategeera ngeri ki ate. Abo nabo nkyanoonyako omuze nezange tebaziroma. Jjuke nagenda ebyaddala, kale sigenda kuteekako ensobi. Omu yansasula, actually omu teyansasula, omuyimbi yansasula directly. Omuyimbi? Eh. Ekuba omuyimbi Omuyimbi namukubira byamusukkako era Eh. nangamba mbu wamukubidde. Eh, namukubira ne mugamba bannaye mwana w'abandi, abaana b'abandi Ye basasule. nazimpa. Kati kwolwo bankozesa vidiyo bi nagenda kuyo ne bangamba kati tuyambe okole, kozi natwala engoye nga ziwera nenkola. Aha, nze yange gye nakusindika gye nabawa bakusasula, kati eyokubiri gye wayingiramu gye saategeera. Anti yonna yali mu lunaku lwe lumu, ekitegeeza yeye gye wampa. Gwe lwaki wakkiriza okukola vidiyo bbiri nga Anti twateesa ne tumaliriza eno ne tuteesa n'okweri endala nayo nengikola. Navayo nga zombi tebazimpadde, era wamala kugira kiki omuyimbi ye yampa direct because wanconnectinga na ku director teyazimpa. Naye nemala nenkubira omuyimbi. Eh, omuyimbi bambi ye n'azimpa. Actually omuyimbi yafuka nakyali wange, ampa ne sente nanga nkolerayo challenge. Mukama Katonda, ama Nedda, kyekyo. Ama kiki olina mu amanyi gwe muli? Okumpa sente. Kiki Nangamba amanonyeza abawala bakola challenge, nange nkoleraayo. Speed ng'oli ku nnene, olaga wa? No, ne like ate nkoze ekyawo bannange. Oh. Gwe nina kumpalana ki kati? Nkulabye. Nkulabye naye maama. Kugambye omuyimbi wayogera naye. Eh. Koze nze nali nga mbatwala bonna, nga omuyimbi mugamba njagala sente zange, director mugamba njagala sente zange, bonna nga mbawa. Ng'oba waaki? Nga like nga ndi munyiivu, okitegeera? Bw'onyiiga ogaba bugabi. Era kino kizijjamu ebyekisiru. Oba Naye abayimbi kati nga kale. Kati ebintu byammwe sibitegeera. If it wasn't a stunt, ojja otya nga ogattika ab'omukwano ate bonna n'obaleeta? Ate kale lwaki bwe tuba tuli bakukola stunt, kale katugezeko stunt, lwakuba nze simanyi nnyo bintu bya stunt. Bwe tuba tukola stunt, lwaki tuba tetufunayo omuntu omulala atali mukwano gwo? Amasanyu amanyikiddwa nnyo mu zi stunt. Nanti ŋŋamba anti yazikola nnyo, lwakuba kale ku luno eno yaginkoledde weba stunt. Kati nze ebintu byange mbyagala babyasizza, abaana babiyita stunt, ngenda bikuwa, ojja bipositinga. Ebintu babyasize byaddala? Babyasizza, si muyiri wali eyo, babyasizza, nabipositinzeyo ne ku akawunti yange. Nga abyasa agamba ki? Nabyasanga eyabigula. Teyagulako yadde? Boyfriend okubeera nabujjanja. Kale kati poliisi bo babagamba batya? Bali baithawe nga bamusibye, yasize ebintu byange biki. Kati niyeetonda tumuleke agenda bisasula, ne bamuwa ebbanga lyalina obisasulirako. Naye oli mwana muto, emyaka 20, kakkanamukko. Yes, kale wagamba okusoma byo soke amagezi temuli, naye kakkana. Naye ndi mukakamu, naye gwe otakimanyi, nze ndi muwala mukakamu. Eh, n'ekisa ekingi kibi. Sirina nakisa. Sala ku kisa. Sirina kisa, ate ndi mukakamu. Naye wawona eŋŋumi z'oli omuwala. Muwala ki? Nkuba akamu, muwala ki? Hey. Bamugobye mu nju, omwana we tebamulabirira, message asangamu linnya lyo. Banange, banange, naye kati n'abawala nze saagala byogerako, ndeka. Era yatuuka obuuka ekikomera nga ayagala kukuba, bamugamba gy'oli. Simumanyi, sibanga beera nze sibangako buvuyo nti no girlfriend ne boyfriend mu nga mwendi. Ke kavuyo ke nasoose okubeeramu. Anti wakuba oli nti buli Ke kavuyo ke nasoose okubeeramu, tewali muntu asobola kunnoonyeza bbaawe lwa nsonga nze. Anti nkubuulira, ne ku poliisi baagenda, naye obuzibu bwe bwali nti omusango gwali gukwata Ama. ye nti yabuuse ekikomera, bamugamba lwali tukutwala nga mubbi, naye nga yali ajja kukukuba, tebalabirira mwana we. Nze amumuzaalamu ajankube. Ate oli ku bbaawe, wali ku bbaawe, naye era Nze saagalangako omusajja mufumbo, omufumbo. Anti kati bijja tuuka biveeyo, eno vidiyo ejja kukomawo nga bimaze okufuluma, bagambe ee. Tewali buzibu, abavubuka abalwanye wabalabye, walaba omusajja gwe bakubye, muvubuka muto, myaka gyange, si Akali mufumbo. Kasajja akakulu naawe kaludde mu industry. Kani masanyu? Aa. Naye banaye ndeka. Ak'omwana. Banaye ebyaddala ndi mu kugezaako kiki naye. Ndo nkivuddeko. Onnemeddeko nno, ojja kundetera ebizibu, ndeka. Kasajja akakulu kaludde mu industry. Anti gula kuba gwe ogwokansibakwe, naye nze Nze lwakuba gwe oba mulwakuba temukyagala mbeeko negwe mbeera ngenda leke ngenda vamu ebyo ebintu bya No, ekisa kikendeeze. Sirina kisa. Kisusse. Sirina kisa, just lwakuba mbeera nnyo nga ndi musanyufu. Aha, kati lekerawo okusinikasinika na buli gwosanze. Kati wagenze kusinikasinika n'abamikwano babiri oba saavinga. Nedda, naye gwe tomanyi. Kwegayiridde okusinikako kukendeere. Ndekedde awo. Eh. Kuba kati ogenda kufuna ebizibu, ojja luwaala. Sisobola. Kikyowooza nti tosobola? Sisobola, ndi muntu mukulu. Abakulu tebalwala? Balwala na busiru bwabwe. Nze ndi musiru naye siri musiru mwenge. Kale tugenda kukola tutya? Naye era obuvuyo gwe gwasoose gwe busembyeyo. Ani gwewooza gwe gusembe? Tunaaba tuli awo kati nga bakukubye kabazi ku mutwe, nga era basajja kubakyanga. Naye gwe nawe nabadde Abaana bawala mukozi nga bawala si kitemuwulira. Kera kumakya n'obulirira omwana, omwana omugamba kino kino kino, temuwulira. Mulina buzibu ki? Ki ekikusiiwa? Walayo ninaku olusongo. Nedda, nkubuuza, ki ekikusiiwa? Nedda, bwogera ongaye nti no ama kino ne kino ne kino, kuba kati soka siina. Kati ku muzigo w'obeera weeswazizza. Kituufu, seeswazizza, banswazizza, banswazizza wembeera. Nakubuuza, ki ekituufu ky'onoonya mu bulamu? Onoonya ki? Kyenoonya mu bulamu, sente. Kyekikoze. Sirakawo nenoonya relationship, anti kati oli mukumbuuza. Nze mba noonya noonya sente. Kati kitegeera bwe sibanoonyangako be bannoonya. Bakuwe ku ssente. Naye kati nze mba ndi wakunoonya, nze noonya ssente, era bwe sibanoonya era n'okutuuka awo kulwana, of course banswazizza. Oyo katemba w'abaana Watandika abato ebintu yeeyisiza nange omwana omuto. Watandika ebintu by'abantu abakulu ng'okyali mwana muto n'amagezi Nedda. ga kito, kwegamba buli kimu ekikulimu kya kito. Kati ebintu okola bya kyana kito, ate n'obeera n'obuvubuka nga nabwo amagezi matono, kwegamba n'obeera awo nga buli kimu kati ne bakugamba olabira ddala nga tonatuuka mu age ewumu ekakkana. Naye nze ndi mukakkamu, just lwakuba kale ndi musanyufu nnyo, kyova olaba kizibu okitegeera nti ndi mukakkamu oba siri. Ndi muwala mukakkamu nnyo. Bannange, naye ndowooza tukutwaleko obutwazi mu rehab otereere. Naye kale kale kiki kizibu ki kyenina okuntwala mu rehab? Nakyo tukyogereko. Oveeyo nga bakubuulire, bakansolinze nti omuwala abeera n'omusajja omu at once. Anti era one at Bwamumala once. n'akwata omulala, so si kuddira ba mikwano bagattika. Saabagattise, nkunyonnyodde gwe, naye tosobola kitegeera kati kati webituuse. Era gwakitegeera wekka. Kwatagana. Kuba kintu gwali mu Nkugamba oli kikola. yabadde takyampa budde, takyambeera like nga sikyala presence ye. N'oteekawo masanyu mu bantu bonna. Kati masanyu abadde ki? Kale masanyu, masanyu simanyi, kale masanyu alina buzibu ki? Bw'obanga buzibu bwe si bwakubeera handsome, cool, sweet, ngezaako kulaga obukakkamu. Bwamasanyu. Muvubuka mulungi, alina dimple, muddugavu. Tomuvubuka abeera ne dimple aba muvubuka? Hmm? Kubeera ne dimple kyekyaku Anti bulungi bu dimple bwe. Eh, kati dimple yakuviirako okubala amabaati n'okumanya siringi bwe zifaanana. Naye koolo bambi yali azeetereza masanyu. N'aggyamu engoye? Eh. Naawe n'oggyamu engoye? Teyajjamu ngoye, yansanga olwedde ndiki ndeni kati ng'agenda Oli bukunya. kuyingira eri waggulu. Naye gutawulo gwo gwa Ayiseemu black, wano. bitawulo bya black mubigulawo. No, of course nali ndi muyamba ko, jukira yali ali eri waggulu. Namba Teyali ya agatawulo. black. Oli mukyafu. Yali no, teyali ya black, anti ye nene eriwo. Kati wali oyagala nesiba enyimpi era mugambe nti nno era olaba yabadde mpanvu mu ngeri y'okwewa ekitiibwa. Era natunula bwe nti nengamba mu vidiyo nga bagitamu, nengamba ono omuwala Ntawulo mumanyi. yali ya gundi. Which color is this bannange? Nga ye mpanvu eriwo. Si nayange, etawulo yali ya mukulu wange. Jjuke mukulu wange ye yeesiba ebiwanvu biki. Nze tawulo yange nkoma Kati genda wano. kobereko ewa mukulu wo. Nga nina ewange. Osooke obuswavu buggweewo. Obuswavu bwawedde kuva ebya happening mbadde nga mu nnyumba. Nga tofuluma. Eh. Olwokuba nseka goloza byangu. Era nange byoseka tebinnyumira. Byoseka oseka bibyo. Binyiiza bunyiiza omuwala omuto okubanga oli mu ntalo za gundi za bu animal. Saabadde nno singa kale onenya n'abo abaana. Nabo mbanenya tebategeera. Tebategeera. Tebategeera kati ate ne bagenda begattako naawe atategeera ne babeera kale kale ki ekyamwasiza eddinisa yange. Anti laba ne mubeera mu kasumbuusa k'abatategeera. Ono alimu eno ensonda alimu ensonda ono alimu eno ensonda. Nze saakabaddemu ako kasumbuusa. Abaana. Kale bannange ono ama wammwe nze nali mmanyi tukolere tubulana nti bwenafuna nga abagala ba vixen nga omuntu gwensooka okuwaayo gwe okola bulungi ne vidiyo okole naye wulirwa kati ani anakuwa emirimu ng'oli mwoyo rubbish. Oyo si nze yamukoze bannange kyokka nono bayiga ki ekyemirimu bani rubbish nze yamukoze. Wakuwa emirimu ng'oli mwoyo rubbish mbu omuvuka yaza okuntereeza tv ne tweyambula. Naye nkugambye yansanze nze already nga kati yaza okutereeza tv ate ne yeyambula. Yabadde awalampa eri waggulu ayiseewo gundi ne muggalawo. Nasalawo aggyemu engoye ze zireme okuddugala.